Mwezi mukaga kansuke mbawe ebichi ebyabaddewo mu kiro kya jjo bwennabasiibulidde ebyabaddewo mu kiro kya jjo ngenda tutandikira ku mulamwa gwaffe gugamba nti nno obadde okimanyi nti abanigeria baabamidde ddala visa zabadde zasoose ne zirangibibwa nga ziri ku bbeeyi ya waggulu nnyo visa zabadde bazitunda miliyoni 3 ezeewaka oda mudiramu za wano zabadde miliyoni zabadde 13 mu 10 ku 13 mu 2 nga visa ya Nigeria bwe batwe bagitunda wabula bwagendedde kukera ng'etteeka limaze okufuluma nti Nigeria atakyaweebwa visa bwe batwe baba banninze okubanga tebakyafuna visa oba babajje babataddeko ekkomo okubanga bo tebakyafunirako ddala visa ze Dubai oba za United Arab Emirates nga kyebasigalidde omukulembeze waabwe yabayise buyisi babenga badda ewaka ewaabwe ku butaka era abanigeria abasinga obungi ababadde mu Dubai bagenda beera oyita ku sawa ya kati amayumba nago ayagala okubanga ofuna ennyumba empya mu Dubai obago yagala kutandika bed space oba yagala kufuna nyumba ya rento ngobado yagala kutandika kweberiramu nga obeera weka ennyumba ku sawa ya kati ziri ku layisi nyonyonyonyo nga wokiwulira za seemu ko ku kabeeyi gwayagala ofuna ennyumba empya za seemu ko ku kabeeyi lwansonga kinti ba clients abasinga babadde batandise okubanga bafuluma gwo mu Uganda ndabango yagadde okubanga ofuluma ngo yagala okudde waka osobola okuyita e Kenya oba okuyita e Rwanda oba okuyita eno mzee waffe gyabba embaawo eyo nno batukkiririza ddala nnyo okubanga oyitire eyo otukeyo osobola okubookinga tiketi yeyo nobanga ogenda ennyonyi ya Rwanda eyimiridde wakati we wadde ennyonyi ya Kenya eyimiridde wakati waddira mu 18 ye miliyoni 1.8 ennyonyi ya Rwanda bwetu wekya eyimiridde wabula ato kubanga osala okuva e Kenya okuyingira Uganda bayinza okubanga bakujjako ₹5,000 kwana okubanga bakusaza okuza e Uganda kitegeereza ddala nti ne yayitidde eno muzeyi waffe gyabba embaawo abeera ku bbeeyi yemu olwansonga nti bo tiketi yaayo eri ku ₹2,220,000 oba obukingira ddala tiketi n'ogenda ewaka gwe atayagadde kubanga ofuna visa emyezi 3 mu Dubai nate era visa ya bannayuganda ku mu Dubai eyimiridde ku ₹2,210,000 oba ₹12,210,000 bwetu wekya ayimiridde atagisedde nnyo agitunda ₹2,500 agitunda ₹2,500 ate nga agisedde agitunda ₹2,200 bwetu visa webadde ekya ayimiridde Air Visit Visa mu Dubai gwe na muganda wange ndabango inacho webuzo osobola okuyita through comments nemba nga nkusomera waneno comment yero era ne nkuddamu ekibuuzo kyo kyowali abadde kyoyagala okubanga omanya Onagambi, yesterday you talked about security guard. Indeed, in Dubai, can someone in Uganda... Okay, wano yao chabade ageza ako kubuza. Bamu yise madamu Kathy, abade ageza ako kubuza. Ntegulo, nabade njogira kumulimu guwa security. Mulimu guwa security guli wano Dubai, eranga company bajita Ask International. Usobola okubanga ugenda ino uprying. Just batu wala enkumi nya. Ze bakujjako bali bade bakujjako dina mukasambu jukira na gamba ntugwe kasoliro omuntu nga kugamba anti security bo company yawe sabe 12 abo baba bafere obaba saba sente zika wansi we 13 abo baba bafere iyo company babira bagenda kuba jukira nti wani Dubai obugenda ko na dala mbi office ebisangibwa ku business be bakyasinze okubanga bagaba offer letter no jisaininga nako bagaba offer letter jo saininga nako no teka ko ne fingerprints wabulanga bakubiye ku mutwe sente zo bazitwalide werere ngo mulimo teguli nayo ezo ze office ezikyasinze okubira ku business be wano mu Dubai zimanyikiddwa abantu bangi okujjako abapya abatanna bakubuuka bali bagabira dala offer letters ezekisiro Katino wetu kutubadetu shamili demo bintu ebya visa. Jukira nkugambe gwe na muganda wanga yagala okufuluma nga obudde buno bwa amnesty bukyaliwo osobola kugenda bugenzi ku terminal 2 nofuna olupapula olwo luberako stamp nya ziberako stamp nya ze ziberako olukukiriza okubanga o exiting then omala okufuna olupapula olwo nomala okujuza form mulimu abajuza eda form nati ne bagamba nti basindika ebipapula byabwe ku embassy ya yawano eyamba abaina akasente gwa taina sente totegana kugendayo embassy ya feringa government ya Uganda ekikirira oyo yekaika aina akasente ataina kasente gwa totegana agenda ku embassy ya wafe so bwetu tuchayimirido sobola okubookinga tiketi yono banga oyita mu bitundu byeyo ebiralalala naye ate ogamba nti oyagala yita Uganda weriko
Wengama ntu ya gala kubookinga ticket nisimanya na booking ze fly Dubai wana booking ze Emirates njagala genda waka uba weri kuruwa nsunga nti bazi teka ni wajiranga nti enyo nijeri esobola okubanga ogende waka na ya tolumana ni waji cancelinga ba cancelinga freight sune babali kila ticket siza mwenga ziri open toweta ntala kubookinga ticket ingiraga egenda direct Uganda nchukudira mugo ina muganda wangandaba manyinangi tote gana kubookinga ticket inga egenda direct Uganda. Booking a ticket either ngogenda yita Rwanda either obango ogenda yita Kenya oba obato yise Kenya oja yita eno muzeyi yabba embao mumanyi yo bulungi nyo muzeyi yabba embao eyo no jo inzawo kubanga oyitira so today ku kuchiriwo kusawa yakati ngena kusoka njogereko ku ba Nigeria baganda bafaba bade munongo bacha sinzo kwa abadukanya business ezisinga bebabade bacha sinzo kwa nga bayimirira ne babugula omufirika ne bamanyanto omufirika yabogodde bo olunaku lwajjo babadde babalangiridde nti visa zaabwe ziri ku 13 wakati we 13 mwe bibiri wabula ugenze okukya leero ngate visa bamaze okuziba mmache kimuna aba Cameroon babadde ejjo babamidde daladala visa wabula ugende dokere nanga ziweze sawa mukaga immigration ibadde maze okurelizinga visa za aba Cameroon nga bakirialinze erinnya lyabwe yonge yo mu Nigeria teacher applying bwako dala mu Nigeria kebere employment visa tachajifunira ko dala wano e Dubai omu Nigeria tachafunira ko dala employment visa kebere visit visa wodda ko kuchafe echaba na Uganda ogenda ko mu bitundu bya Abu Dhabi nayo yenyini ebadde yalde ganye okudamo okubanga efulumya visa yomufirika Abu Dhabi yabadde yaganye okudamo okubanga efulumya visa yomufirika bwetu tubadde tuchayimiride Abu Dhabi babade baganye okudamu okufulumya visa za Afrika wabula yebugendedde okuwungerera nga visa za bana Uganda ziteereddwa visa za bana Uganda nga zimaze oterebwa wabula nga ate ziliko obukwakulizo bungi nyonyo ababade ba applying nga visa za mwezi fuluma ziraga Abu Dhabi visa za mwenga zibade zifuluma ziraga Abu Dhabi babade babataddeko obukwakulizo bungi nyonyo lwansonga chinti munsi wane obambi tundu bya wane biya bachasinzo kuwanga tebasira visa bali Abu Dhabi. Abu Dhabi inesha ujabi ebade bacha sinzo kwa natipa sila visa. Wabula visa ya Dubai yo ebade kubeiko. Ono nagama, Madam Lecho nagama antino, that means visas are coming out. Visas zifurumira dana. Namu abagala okubanga muingira Dubai. Muna Uganda inainango ya gala okubanga oingira Dubai. Ngova Uganda osobole okusala noda e Kenya. Then watuka e Kenya osobola okulinya okubukinga noita e Kenya noingira Dubai. Tuba tukwaniriza bulungi nyo Dubai ekwaniriza dala. Oitira e Kenya no gamantu ya gala kuingira Dubai bakwaniriza dala. Nyo na manyo. Ila Madam Lecho na gamantu, I wanted to come in Dubai when I'm in Oman. Is it possible? Oman osobole dala okusala noingira Dubai. Chiba chisobokira dala. Wabula na gamantu kisinzira muntu chigobo afunye. Omuntu fatagenda kuba. Obata genda kutandika kuliaka wabula usubulira dala okusala nova Omani nobanga oyingira buyingize Dubai booking a visit visa ye Dubai no booking an ticket ye no booking an ticket ngiraga destination ya yunt ye Dubai wabula nga tolimo transit waliwo booking a ticket ngiraga transit into itambuisi nobanga order e Uganda wabula te waliwo no booking a ticket nga destination yayo eraga Dubai usubula kubanga oyingira buyingize oyingira bulungi nyo Dubai ngova Omani booking a visit visa then womala okubookinga visit visa oyingire obooking ene ticket ngiraga destination yayo nti ye Dubai but Dubai ebya ekwaniririza dala bulungi nyo okyasobolira dala okusala but tubade tuchayimiride mbade nchagezaako okubanga amanyo nyola ekiri ku mbeera yo mu Nigeria waneno msonga kye kyasinze okubanga egubya aba Nigeria oba okuba misa visa wanone ensonga bwetu weva obinta bwetu weyimiride o Nigeria babadde bafuuse ekintu ekirala mu kulwana ennyo mu kulwanagana ne bannaabo ennyo wano e Dubai babadde bakyasinze okulwana ennyo era nga babadde bakyasinze n'okubanga bawamba social media okubanga bagifeererako babadde bakyasinze okubanga bafeerera ku social media bebali mu business ezirigo ezikyasingidde ddala okubeera irigo wano e Dubai babadde bakyasinze okukwata akati aba Nigeria na aba Cameroon wabula ate baba Kameruni badiddwa mu lwansonga kinti at least baba Kameruni beto wazeemuko aba Kameruni ekibadde kibatwaliza mu mbeera z'aba Nigeria tebaawukana accent ebiseera ebisinga yeemu n'emibiri ebiseera ebisinga obatunulya n'oba nga tosobola kubaawula
bwekito wekiri mu Dubai ekyabadde kibagisizaawo balina omwana w'omuloko gwe baafera baina omwana w'omuloko gwe baafera ogenda ku YouTube eyo video etambula nnyo ate n'okulwana kubadde kususse okulwana okutingana kubadde kususse babadde balina omuze ogutugumbula abaloko baabo nga akusanga mu lift n'akunyiga n'akujjamu z'akujjemu nga babba nnyo ATM cards na masimu ne gold nga bamubbiramu n'okuferera ku social media bebaali bakyasinze okubikola gwe na mugana wanga ndaba nga wali olivinze ku mu deira muneno bali balina omuze emabega kaawo nga beeyambisa omwana banabana abapya bali ku visit visa nga beeyambisa abana Uganda n'abana Uganda mulimu abana Uganda bebeeyambisanga nga bakuyita ne bagamba nti tugenda receivinga sente mu passport yo bamumanyago bagenda kusindikirako 13,000 then ife ku buli 10 tukuwaako ekikumi oba ku buli 10 tukuwaako dinamu 5,500 then goals receivinga kitegeeza omuntu oli wa abanoonya omuntu eyamubba atandikira ku gwe eya receivinga sente ezo bwe kitwo kibaddenga kibeera mu Dubai wakati wa Nigeria wabula ngateera oba ovuddeko eyo ensonga endala eyinza okubanga ebatwaziza ye business ebadde ekyasinze okubanga ekutte akati eyomwenge business yomwenge mulimu abantu bangi abatasobola kikiriza nti munsiza bawarabu oba munsi mwetuli naddala Dubai wano wetuli nti business yomwenge ebadde yakwata akati bantu bangi abajigagawalidde mu bantu bangi abajifunyemu e Dubai era ebadde business emanyikiddwa ennyo etayawula musiraamu etayawula mukatuli kyetayawulaani etayawula wansi ki nga business eno erimu akasenti kanji nnyo nga wokawulira jukira nti ebyokunywa bibadde bitambulira ddala ne lunaku lwajjo wenaviride ku line wano eno wenaviride ku live nayagadde n'okubanga nziramu okubanga nga baweereza wano kazimbe wenyininyini wendi akazimba akaliranyewo kabadde kakubiddwa era ne bakwatawo abantu babiri besasobudde kutegeera babadde bansiiki wabula nga babadde balinawo kitwaliise akayembe wenjogera kayembe keko ekitundu ekinywerwamu omwenge so bwe batu bakakubye ne babanga batwalamu abantu babiri n'ebyokunywa ne babitwaliramu ya nenga kigambibwa okuba nti akakazimbe ababadde bateka kakayembe era babadde ba Nigeria mukuteebereza babadde ba Nigeria kwani era ne mukusooka okujjawo okakuba bali ba Nigeria be batwala business neyo eyebyokunywa egenze egwira ddala gwe naali yandaba ngobadde babadde bakusomeramu uko ntosobola okubanga ojja nobanga okola business eyo emaze ogwa toteekamu ssente zo toteekayo sente zo oba totala sente yo oline wabanga akwewolako nga gamba e business jabadde agenda ogendamu tutegana eyo business totegana toteganirako ddala nga wokiwulirawo nkigambye toteganirako ddala ono yagambye ono ye n'agamba nti namba ya bed space like sikutegedde bulungi kyobadde ogamba nti obe namba ya bed space oba oyagala bed space sikitegedde naye nga bed space weziri namwe abaagala okubanga mutandika ka business ka bed space kati nyumba kusawa ya kati amayumba gaseemu nko ku bbeeyi osobola okubanga otandika ka business ka bed space gwale atamanyi kigambo bed space mwemunyutu we want wetusula tuba tusharingawo tuziyita bed space ziringa za accommodation oba ziringa ebisulo ebyewaka mu wasomeranga ababeerako mu bisulo byo wasomeranga bwe bitu we biringa awo nno omulala n'agamba bamuyita Sula ye Sula gambi webale nnyo okubanga imbapudatinga ya yebaziza webaza n'agamba I would like to know how much cost someone to go to Uganda ayagala okubanga ode waka gwe muganda wange we nayagala okubanga ode waka gambye nti tiketi ya Kenya eyimiridde wakati wa dira mu 18 n'19 osobola okubanga obookinga Kenya Airways wabula ate okuva e Kenya okutuuka e Uganda basobola okubanga bakugyako emitwalo wakati wa 3 mpaka ku 5 okubanga ogende waka kitegeeza bonna wamuyinza okubanga osasanyiza miliyoni 2 mu emitwalo 3 olwo nno tonateekako sente za corona test amalwaliro ag'enjawulo gabakugyako sente ez'enjawulo eddwaliro likyasinze okubanga teriseera libadde shaluja linaawuliddewo oko liryo mediko waalyo omusasula dinamu 3-5 wate ogendako Abu Dhabi bajjako dinamu 4 agamu amalwaliro so ojjako e Dubai kisinzira ddwaliro kiri oba ogenzeemu okubanga bakujjako sente za corona test kisinzira ddwaliro kiri oba ogenzeemu naye gwe muganda wange ayagala okudda ewaka osobola bookinga ng'oyita Kenya oba oyita e Rwanda oba oyita owamuzeeyi gye yabba embaawo osobola okubanga ogende eyo omuntu omulala n'agamba nti bed space era zimu ekintu kyekimono n'agamba nti bed space number
Ya obusimanyi nti oba oyagala kufu oba mwagala bed space kyesina bakutegeera. Naye ng'ate biyimiridde ku byensula by'e Dubai mulimu n'ababadde babuuza nti we mbanyagala okujja e Dubai kiyinza kuba nga kikostinga ssente zenkanaki. Visiting visa eyimiridde wakati w'olukumi n'olukumi mu ekikumi ku ssaawa yakati w'ekyayimiridde. Visiting visa eva wabweru wa Dubai ekyayimiridde wakati nti either of Oman over Uganda over Rwanda visa ebadde ekyayimiridde wakati w'olukumi n'olukumi mu ekikumi. Then ekya tiketi kisinziira wa gy'ova. Echa tiketi kisinziira nsi kijoli mu kuvaamu nga oyingira Dubai. Kisinziira nsi kijoyinza kujoli mu ngova jovaamu nga oyingira Dubai. So echo sinza kigamba nti oba tiketi emiridde wano bwe wati nebwe wati. Kozi simanyi nsi mwoli oba nsi gyogenda kubanga ovaamu okubanga oyingira Dubai. Gwayagala okubanga otika kago kusaba yakati babalansawo ate mulimu ababala kilo. Kilo nga kusaba yakati bagitadde ku dola musanvu n'omusanvu ekitundu. Ayagala okubanga otika ebintu byo okubanga bigenda ewaka. Bwebyo tuwebadde ekyayimiridde ku kilo, ebadde ekyayimiridde ku dola musanvu n'omusanvu ekitundu, naye ng'ate abasinga babala nsawo, batwala nsawo. Nsawo bayinza okuba bagenda gikujjako dira mbibiri gy'emitwalo abiri ag'ewaka. Osobola okubanga osindika ebintu byo ne bigenda ewaka mu mutima mulungi nnyo ne biba nga bituuka. Abamu ne bagikujjako ebibiri mu ataano oba ebisatu. Kisinziira bintu ki by'oba olina mu bbaagayo oba ne kilo ziba ezitowa. Naye nga bwe watu ekyasinza okubanga etambulira. Lwaki babala nsawo? Nti ku ssaawa yakati ennyonyi ezisinga okubanga zigenda ewaka obanga ennyonyi ekyasinza okubanga ezisinga okubanga zigenda ewaka naddala Emirates ebadde etwala emigugu ebadde egitwalira mu mito fe mwe twali tudde ba passenger bali batandika omuze oguteekamu luggage zammwe oba oguteekamu ensawo zammwe okubanga mwe zigendera mwabagala oba abadde ba shipping ebintu nga bigenda ku kago. Bano we mutunuulira ebifa nali agadde okubanga mpabula mugwe muna Uganda munanga ali eyo ng'oli ku kyeyo okuba oli mukuba kyeyo nganze obanga okola okulira ku kyeyo nganze. Either oli mu security oba oli mu cleaning oba oli mu nyumba tewalirinze embeera ebiseera ebisinga kugejjira emyezi egisookera ddaladala nga wakatandika okukola nali agadde obeeko nekyowokuriyetingirawo naddala olageko nti kino mbutuufu kyekye kintandiseewo kalinga ka business ewaka. Osobola okujjawo osobola okufuna omuntu gwe weesiga mu Dubai naaba nga akufunira phone accessories oba naaba nga akufunira engoye ku ssaawa yakati yaseemu nkoko bbeeyi. Amasimu gasemu koko bei ne phone accessories zasemu koko bei. Wengjogera ku phone accessories, njogera ku charger, covers, screen guards, obuntu ntu webutyo amanda byasemu koko bei. Osobola okubanga obisubula notandika ka business ko aka ewaka aka amasimu. Oba akengoye, osobola okubanga otuma omuntu mukatali kengoye era nakubira ebifananyi byengoye nabanga abikusindikira, then gwe nokola order nobanga otandika ebintu byokubisindika ewaka. Oba tuyise okubanga odayo notandikira oka business ako nobanga okatandika. Jukira nti wano wetuli fenasi waffe, wano wetuli fenasi waffe, tujjawo buzi tukimawo bukimi tumale tudde ewaffe, tumale tudde okwaffe. Niwankubadde nti okwaffe kukyabadde kukyalimu gozirini, naye oyo gozirini ajja kugwawo. Budde bonna oyo gozirini ajja kugwawo. Kyemanyi ekyasinze okubanga kigana muzeyi waffe okubanga atuta obuzibu. Kyemanyi obuzibu buli wamu okawuka. Nti ayagala oluusi oba tumale okulonda alyoke atute. Ayagala bamale okumulangirira alyoke abate. Naye mwe abali eno ku byeyo akimanyi mwamwevumaavuma dda ky'ovaolaba ng'akyagaanye okubanga abata. Bwe kitono ekibadde kyayimiridde ku mbeera y'ebintu mu Dubai bwe bito webadde ekyayimiridde. Wogendako ku by'emirimu. Njagala gwe andaba mbeko ne kyenkuwabula abaana bangi abakabira mu Dubai ate bangi abagenda okubanga bagifuna mu biseera ebijja mu maaso. Asobola okunyigiriza ennyo n'okola visa change oba gwe asobola okunyigiriza ennyo n'oyingira Dubai muyingire omubutuulemu ng'obudde bukyali. Lwa nsonga ki? Wotunuulira nti ensi ezimu zibadde zigaaniddwa okubanga ziweebwa visa. Insendala nga abantu bangi abali mu kufuluma ku ssaawa yakati kitegeeza wagenda kubeerawo demand y'abakozi mu maaso kawo egenda kuba ejja. Jukira nti abamu kyanaku nnyo nti baganda baffe batandise okubanga babazi ewaka naye ate erudda odda ku side endala mulimu abagenda okubanga bakifunamuko mu maaso awo newankubadde nti bangi abagenda okubanga bayingidde overstore bangi abagenda okubanga bayingidde kaliwali gwe muganda wange asobola okubanga okikwasaganya n'obeerawo n'owanika emikono gyo n'ogamba nti akankole visa change newankubadde erimu 12+ n'ogezaako okubanga ogikola mu maaso awo emirimu gigenda kuba mu